It is the final channel, be in the know. Olunaku olwaleero amawulire ge nnina si masanyufu, si malungi nnyo. Oluvannyuma lw'okubeera nga ku mitimbagano kuliko ebifaananyi ebitambula ebiraga bakadaama abaziikiddwa mu ddungu, baana bannayuganda, obujulizi obutambi obuwulira. So n'ono mwana muwala Martha, Martha kankuwe emboozi eno nga bwe yabadde, gwe olabe ki ekigenda maaso, ki ekyetaagisa okuyamba wano ne wali mu kampani ezitwala abaana, gavumenti ne famire z'abaana. Kankuwe Sara nga nnyonnyola embeera eyo y'abaana Uganda abaziikibwa mu ddungu. N'omuwala oyo okufa alabika yafa aba mugwa 11 mwaka ogwo, naye twabitegeera mwaka guno oba yali mu January. Sijukira bulungi anti kati ne meseji za mwanyina naziggyamu, lwakuba ekifaananyi ekyo nakitereka. Oyo muwala twasulanga ku buliri bumu we twali tuli ku ofiisi. Manye na Abannayuganda okugyako abalina empisa embi, naye we tubeera eno tubeera nga baaluganda. We twali ku ofiisi kwaliko Abannayuganda twali 3, naye nze kale twali tukwataganye n'oyo munaffe ne bamutwala n'afuna emirimu. Ne ngamba ono nti naye wakagize ekyo wakagenze n'ono ne bakunoonyeza omulimu, nangamba nkubuulire Sara sobola kugenda kukola mulimu. Baali baamusamba nga mu butundu bwe ng'avaamu amazzi ng'omugongo gwayonooneka. Kati ne mugamba nga naye baamugyako ebintu byonna, ngoye, musimu, buli kimu nga baakituwala, era engoye ze yayambalanga. Mukyala waliwo omukadde ku ofiisi we twali tusula, maama w'oyo mwennyini ofiisi ye yamuweyo kyekiteeteeyi. Ekyo kyennyininnyini kye yeekubikizaamu ekifaananyi kye yakimuwa. Nange nampaayo ebiteeteeyi byali 3 ng'abaana bwe bajja nga tebalina ngoye, bambi mukadde ng'abawa. Kati ate ono yali aluddemu nnyo ku ofiisi ng'ayagala kudda waka, n'alemerako ng'ayagala kudda waka, n'akonekitinga abantu be ng'ayagala bagende ku ofiisi ye Uganda baatwaleyo sente bamusindikire tiketi adde ewaka. Ebiseera ebyo bwe twabeerera ku ofiisi ya COVID oli eyasooka, oli eyali omungi eyasooka, lockdown eri eyasooka, awo gwali mwezi gwa musanvu, gwa mukaaga, watwaliwo ogw'omukaaga n'ogw'omusanvu. Nze ne mmulekawo ne mugamba, naye nga buli omu asabe Sara, nemugamba saba ofuneyo ennyumba ennungi y'abantu abatono ogenda okole. Ne bamutwala, ennyumba yalimu omukadde omu n'omuwala, omuwala yali musawo dokita. Bwe bamutwala n'andekawo, yasolayo ennaku 3 omukyala n'amukomyawo, n'agamba omwami w'ofiisi nti omwana ono mudipootinga adde yeeka takyasobola kukola. Kyokka ng'ate omukyala oli yali amututte, yali dokita mulamba, naye yagamba omwami w'ofiisi nti omwana ono mudipootinga adde ewaka. Ofiisi gye twaliko yali eyagala nnyo sente, kubanga twaliko n'abalalu baali 2, omu yali muna Kenya, omu nga Musiranka, naye ng'Omusiranka emutunda buli wiiki, ne bamukomyawo n'emutunda ne bamukomyawo. Omusiranka yali amaze emyaka 4 ng'ali ku ofiisi okwo, naye nga kyalina ekyobugagga kyabalamu simu, yalina Galaxy A10 Samsung, nga gyalina kyekyobugagga mu myaka 4 gye yaki yali afunyeeyo, naye nga yatabuka omutwe. Omukazi n'agamba njagala kundizaayo waka, ng'atuuka ekiseera n'atereeramu, n'agamba njagala kunzaayo waka, naye nga tebakkiriza. Kati omunakenya ye yalinga kyali kyamusiba kwogera, nga tayogera kigambo wadde n'eki. Naifa agereke twali nti tuli Bannayuganda banne, tuli baddugavu banne, nga tufaayo ne tumugamba genda onaabe kulya. Kati ono bwe namulekaayo ne bamufu oba baddamu ne bateeka ku internet ekifaananyi kye, boosi gwe yali akolere yamutulugunya, n'alaba ekifaananyi ekyo n'ajja ku ofiisi okwo, n'agamba njagala ono omukozi, anti baali bafa ssente. Ne bakima mase ne bamutwala, n'agamba nti muli kuntwala,
naye ngenda kufiira eyo. Nga mwanyina bw'angamba, n'angamba n'agira ki omwana n'agamba ngenze naye ngenze kufa. Sigenda kudda Uganda nga ndi mulamu. Kusinziira ku bintu bye bankola mu nnyumba eyo, kusinziira ku bye nalaba. Munnange omwana ne bakola ki n'agamba naye eba Katonda nga yategeka nti okufa kwange kuliva mu nnyumba eyo. Nsazeewo ka ngende mu nnyumba eyo nfiire eyo. Omwana ne bamutwala. Kati nze mukuvaawo yali yampa ennamba ya mwannyina. Kati nze bwe nafuna essimu kuba ffenna awo twali tetulina ssimu. Bwe nafuna essimu ne ntandika okwogeranga ne njogera ne mwannyina. Mwannyina yeyambulira nti yaddamu nnyumba eri eyamutulugunyanga ne ngamba teyakazeemu. N'agamba naye tumusabire. Ogwo omulundi we yamugamba nti nadda mu nnyumba eri gwe yakoma okwogera naye teyaddamu ate kwogera naye. Bwe naddamu okumubuuza nga okumubuuza n'agamba nkubuulire nga mpita mwannyinaze nkubuulire. Muganda we sikyamuwuliza naye tusabe. Ne mubuuza December yenna ne mugamba oba yali January oba gwali oba January oba gwakubiri. Waliwo Abanayuganda bwe bagamba nti bagenda kwekalakasa bamaze ekiseera nga tebawuliza baana baabwe, abamu nga bamaze myezi 8, myezi 6, mwaka tebawuliza baana baabwe. Ne ngamba oyo omuvubuka ne mugamba nalabye amawulire. Omanyi nze sigwa mawulire, buli sitoola omuntu gye baba bakoze mbeerawo ne ngiraba. Ne munnyonnyola ne mugamba naye okimanyi genda ku ofiisi obagambe bw'oti ne bw'oti. Bwe yagenda ne bamugamba tuweemu ennaku ogenda kudda. N'addayo ne bamugamba tuweemu ennaku genda kusindikira embasa ebbaluwa, simanye sindikira ofiisi eyo emunoonye. Ogwali omulundi ogwokusatu yali musajja wattu ng'ali kuzimba, nga yali atudde nga bamugamba ng'alaba essimu nga bamugamba erinnya ndyerabidde nno nga bamugamba yegwe gundi nti ye gundi omumanyi nti ye. Amawulire si malungi ge ngenda okuwa. Oliwo awo naani? N'amugamba ninawo ne muganda wange. Ng'amugamba naye nga walinga wali abantu abangi nga nkulaba ng'oyimiridde tuula wansi. Omuvubuka n'amugamba era mbadde ntudde kuba enkuba eri kutonya. N'amugamba maaso yafuna akabenje naye teyakasimatuka yakafiiramu. N'ambuulira. Nze manya embeera y'eno neetegeera nti omusajja oyo bazaayo omwana oyo kumutta. Ne ngamba oke. Ne nkaaba boosi wange n'ajja muno n'ampita n'angamba kiki. Maama we afudde, omwana we afudde, ne mugamba nedda mukwano gwange yafudde. N'ambuuza afudde atya, ne munnyonnyola. N'agamba abantu b'eno si bangu. Tetufaanana mitima. Kati ne tubeera awo nga tusala magezi gazaaki? Gaza muntu oyo Uganda. Kankubuulire, abantu abamu oba babeera nga be basibye, tomanyi nange simanyi. Kuba omuvubuka buli kimu nakimugamba. Namugamba situka ogende wa Calvin. Calvin oyo omulaba. Abantu bamubuusa amaaso, naye nze Calvin manyi omulimu gw'akola. Manyi omulimu gw'akola. Calvin nga wamutuukiridde ng'ofunye ekizibu, alwana nnyo n'alaba ng'ekizibu ekyakola ki ng'akiwangula. Omuvubuka buli kye namugamba nga ndowooza yakiyisaamu amaaso. Ate bw'oliwo ofuna ekizibu, ofuna abantu abakuwa amagezi mangi. Kati amatuufu ogaleka ate n'ogenda naki n'amakyamu. Kati ne bamugamba n'asituka, yali ali awo ng'omusajja ng'amusindikira meseji. Waliwo omukyalo omulala akolera Jordani oba Jordani oba Omani era gwe yamaana akwatagana naye ng'amala ng'ayogera n'ono omusajja abagamba mbwe abawe ssente ebintu babiveemu baleme kubirondoola. Oli kukiwulira? Nawulira ennaku ku mutima gwange ne ngamba omuvubuka ono singa yali agenze owa Kalumini osanga mukwano gwange baakamuzizaayo ewaka, osanga n'akazeeyo
nange nengenda kwa wadde lugendo lwaka wadde lwenkana wa nengenda nengkulachi nenda wawe bamuteeka naye saawa zino nkuba akafaananyi bwe yalinga embeera gye yalingamu omwana ono yalinga akola ekiraamo nga buli luvannyuma lwa yali ayina ekitabo naye nga buli lunaku olutuuka awandiika na ekibadde mu lunaku omu kyayiseemu oba alwadde kyetulidde buli kimu ng'akiwandiika kyalowoozezza nga buli kimu bye yayitangamu eri nga buli kimu yakola ekitabo kinene bwe kiti ng'abiwandiika ne ngamba naye gw'okola kiraamu nga tuli naye n'angamba bino ebintu bwe ndidde e Uganda nga ndi mulamu byonna byonna ndirina okubiyisangamu amaaso nina okuwandiika akatabo embeera gye mpiseemu mukwano gwange bwatyo n'azaawa nasigalira kumusabira Saala mukama amusonyiwe byonna ebyamusobako kyekyo kasi kyalina kirala nasigalira musabira Saala nze ekyammanyisa ng'omuwala oyo tebagenda kumuzzaayo ebiseera omuwala oyo abaana baafa bangi nnyonyonyonyonyo esawudi eno ne bafulumya lisiti y'abaana abaafiira esawudi oyo omuwala teyaliiko ng'ate n'abaafa oluvannyuma lisiti yaliko baaliko ku lisiti naye ng'ono eyafa mu makkati nga taliiko kuba baayogeranga mu mwezi omugenzi gwe yafiiramu nga buli mwana bamusoma n'omwezi gwe yafiiramu wakitegeera naye ng'ono taliiko omuvubuka ne musindikira akapapula ne mugamba olaba akapapula kano akawulire kebakenalaba ne nkamusindikira n'agamba kituufu manyi nakyogamba taliiko ne ŋŋamba ekintu kino ne mbasa eringa ekirimu yakiteekamu omukono ekimanyi okitegeera ne ŋŋamba kubanga wali omaze wagenda ku ministry of simeya oba yagenda ku ministry of labor oba yagenda n'abategeeza nti omuntu waabwe yafa naye gwe n'obeerawo omwana oyo sikugamba nti yali yatoloka butolosi yagendera mu kampani lwakuba kampani kati nze sikyanyijjukira naye nga yayitira mu kampani kuba n'okwagala ng'okudda yali ayagala okuddayo Uganda ng'agamba aba kampani bamuwe sente babawe sente bamusindikire eno bamusalire tiketi n'aŋŋambako n'okuŋŋamba nti mpola sente bansalire tiketi nzireyo Uganda wentuuka e Uganda ngenda kusasula omusajja n'agamba ne bwe banaabeera ne sente nga ziriwo kashi enyonyi tezitambula era kituufu ebiseera ebyo enyonyi zaali tezitambula okitegeera sitoole kale empanvu naye ojja genda ng'olondalondamu byonaaba oyagala mpolampola bannaayi embeera gye tukoleramu si nnyangu kati Kalvin yagenda n'agamba ebiseera ebimu mbwe abaana abatagiyitidde mu kampani be bazaawa bwe baziika mu malungu kankubuulireko kino nganero abaana bangi nga bayitidde mu makampani naye nga bazaayira eno ne bafiira eno abantu baabwe ne bataddamu bawuliza nga naye baamala dde baziika mu malungu bangi nnyo jjukira si ffenna abaana abasinga batuva mu byalo kampani ne zigenda eyo ne zinoonya abaana eyo mu byalo eyeyeyeyeyeyo n'abantu baabwe bennyini tebatuukangako mu Kampala bwe bali kuleeta abaana baabwe nti bakole ki nti bajje balabe kampani eri kutwala omwana waabwe kati anaatandikirawa kugamba nti ali kunoonyereza okitegeera n'okusayininga kampani yeekusayiningira ebintu ebimu byebyakabadde nga abantu bwe bakusayiningira ogenda okutuuka nga kampani yasayininze dda okitegeera kaakati omuntu ow'omukyalo kanjogere ku kyalo ewaffe mu kyalo eri enamwendo atatuukangako waliwo abe ali enamwendo nga tatuukangako jjinja nga tatuukangako Kampala
Kakati yona mugambo tianti anano nyomwana we. Natige anti eno company gundi ye yamutwala, nina kugenda wano. Akaba negamugwa nasirika nasigala kubikwasa mukama. Omwana nazaawa bangi nnyo. Era naffe tusaba Katonda ne tugamba mukama tukwatireko tuddeyo nga bwe twajja nga tutambula Bana abantu be bakuziika. Jjukira nti amuna atali munansi wamuno tosobola kuwoza musango n'abantu bano n'ogusinga ne w'okola otya. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gaba gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuna okukuba ebifaananyi wamu ne Home Connect Properties Uganda Limited bano nga bo ba Real Estate. Kwatagana nabo wekulaakulanye era nga tutambudde ne bannaffe abattawo Banic Tours and Travel Agency Limited bano nga basangibwa Gaba Road opposite Galaxy FM enamba z'essimu oziraba gwe wenna anoonya omulimu ayagala ogende ebweru okulambula ayagala okuprocessingira ku visa passport bakubira enamba z'essimu ezo z'olaba ku fulaya babe nga basobola okuyamba wano ne wali. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.